Atuma tuye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agugumbula ate omukyala Speaker Anita Among. Ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu. Omukulu Bobi Wine ayingiddewo asobole okubanga adifendinga Joel Ssenyonyi bano akattu ke baagala okumusuulamu nga bwe baakola omukulu zaake. Ku PROJOURN Media nsonga ziba za mawulire era okujjukizaamu ate moto Haji Mukisa yeewaayo okukwasaganyiza ensonga zonna eziba zikutabuseeko ate era eziba ziganye. Mu kontaktinge ate mwatu muwayewayemuko ku WhatsApp awo gwali Jordan, gwali Qatar, gwali mu Omani, ali Saudi, mwatu musindikire obubaka munyumyemu awo ku WhatsApp. Naye nga ye omukulembeze ow'ekibiina kya Nup omukulu Bobi Wine Kyaddaaki yavuddeyo n'agugumbula omukyalo ono Speaker Anita Among era bwe yavuddeyo n'ayogeza ekifaananyi ekya ssenkulu ono omukyala ate omukyalo ono amanyiddwa nga Bamotolachi atwala Uganda Airlines. Ekifaananyi kino omukyalo ono yali yasisinkana Speaker Anita Among era nga kigambibwa okuba nti ensisinkano eno okuba okusinziira ku Bobi Wine bwe basisinkana omukyalo ono waliwo report Bassenyonyi ze baali bamuwa nga naddala ezikwata ku Airlines. Report eno omukyalo ono Speaker yalina ogiyitamu agyanalyzinge bulungi oluba gitebolinge ku Parliament. Naye ate omukyalo ono ye kye yakola ekintu ekitaliiyo. Report eno n'agirikinga mu public, olwo ng'akimanyi ajja kuvaayo yeekwase nti report already yalikinga mu public ate nga ateeka omusango kuba Joel Ssenyonyi nti be baakikola, of which abatasobola giyitamu oba gitunuulira. So bye bimu ku Bobi Wine byabadde agezaako okunnyonnyola. Yali avuddeyo n'agamba mu kafaananyi kano, yavuddeyo n'agamba nti "Don't worry Jennifer, I will pretend the report leaked." Okitegeera tinja kwefuula nti ripooti ya leakinga negwa mu bantu. Okitegeera naye tugenda bulaminga Joel Ssenyonyi okukola ekintu ekyo, gwe just gezaako bugeza kwegaana. Ebintu bino biri ku peji ya Bobi Wine ate mwati yavuddeyo n'abanga agezaako okwogeza ekifaananyi kino naye nga omukulu ye agezaako defendinga Joel Ssenyonyi ti bano baagala muteeka ku matu ga mbuzi muli sango naye ng'ekituufu bakimanyi. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.